ganda ange onawo gumirawo gumirawo ebintu sibyangu engeri ekyeyo ekyantuusa wuno tuva nogemba tulimye nga we tulimye eri yonna yonna eyo gyenimye nolaba tuva fukirya n'ebiguni n'ebisubi ebifukirira binene ebisubi ebyo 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 nva bifukirira kuva eri yonna ate nga wala olaba sente wezitutuusa enga nze nawe ntunula ntyana otunula ne mu kamera bannange woba oli eyo oli mu kiyumba obeera mu nnyumba oli eyo oli mu esi gumirayo baba bakuvuma nze banvuma buli lunaku nunda ndiga nima nkola emirimu okumakya kutuuka saawa nga kumi nenziramu nenzija nenima nenvayo saawa emu mwemuli eyo baganda bange mukole naye obanga oli wantu nga walungi gumirawo lengera nno zenva zizi tulimye nkwagaliza ebirungi gwe wena omunayuganda eyava eyo ttiimu jordan ndi jordan naye mulugunyako office naye ne banvaako.